omutambuze yenna yeetaaga amaanyi agamuyamba okutambula. Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja, era ng'omutambuze weetaaga amaanyi aganaakuyamba okuyita mu lunaku olwo. Tosubwa pulogulaamu yo Ensulo Ey'enkya wano ku 3ABN TV buli lunaku okuva ku ssaawa 11:15 okutuusa ku ssaawa 12 ez'okumakya. Ensulo Ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Bukedde bulungi mikwano gyange mwenna abampuliriza, nzikiriza nti bukedde bulungi. Wadde ng'oyinza okuba ng'oyina ebizibu, bukedde oli mulwadde, okedde baakubye, niye tekitugaana kwebaza Katonda kubanga abukeesezza nga weetuli tuli balamu. Amannya gange nze Kasasa Paulina, muweereza munnammwe okuva Lunga SDA Church, Kakiri Church Board, Wakiso District. Eyo nno nga nina obuweereza obutali bwa ngeri zimu, Mukama yampa omukisa bwe mpeererezaayo. Nneebaza abaweereza ba 3ABN abampadde omukisa guno nate okujja okubeerako nammwe enkya eno ey'olwaleero. Tugenda kutendereza Mukama n'oluyimba olw'ennamba ey'ekkumi n'essatu. Gwali eyo, kwata akatabo k'oluyimba naawe otendereze mpola mpola oluyimba olwo lugamba nti Yesu wasuubiza ffe abantu bo. Siri muyimbi mulungi nnyo, naye buli muntu tugenda kutwala akadde ng'otudde mu ddiiro lyeyo nga nange ndi eno nga bwe tutendereza mpola mpola, ate mu ddakiika si nyingi nja kuba nkomawo tutandike ekitundu kyaffe eky'enkya eno ey'olwaleero. Mukama abampeera omukisa nga bwe tutendereza. Kiriza nti oluyimba olwo lutukoze bulungi, kubanga kye twebaza ku Katonda nti bw'asuubiza atuukiriza. Era ffenna abamulezeeko, abamukutteko, abamugezesezzaako, tukakasa nti tayina kye yasuubiza mu bulamu bwaffe kyatutuukiriza. N'olwekyo nga bw'atuukiriza ebirala byonna, njagala tulowooze ne kusuubiza ekikulu ky'ekyolunaku lwagenda okudda okutukima. Nti ate ebbanga terikyali ddene nnyo bakwano gyange okubeera ng'atutwala mu bwakabaka bwaffe obw'omu ggulu. N'olwekyo katweteeketeeke olw'obwakabaka bwe obugenda okujja. Katusabe olw'ekyokuyiga kyaffe eky'enkya eno ey'olwaleero.
Oli Katonda Omukuru Omulungi Omunene Ajjudde ekitiibwa n'ettendo Atasaana kugeraageranyizibwa ku kitonde kirala kyonna. Oli Katonda mwana wattu asonyiwa ffe aboonoonyi. Olaba ne bwe twali tufiiridde mu byonoono byaffe. Watuwa omwana w'omu yekka najja n'atununula ekitiibwa n'ettendo. Taata bidde gy'oli. Enkyeneno y'olwaleero nga tugenda okukuyigako kkiriza okubeera awamu naffe. Kkiriza okutubikkulira ebyo by'oyagala tumanye ffe abaana b'abantu. Yongera okutugeziwaza olw'ebyawandiikibwa byo ebitukuvu tulyoke tuteekebweteekebwe olw'omulimu gwo ate n'olw'obwakabaka bw'obugenda okujja ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Omutwe gw'ekyokuyiga kyaffe ogw'enkyene y'olwaleero kayita akasisimuka kagamba nti weekuume enkolongo. Nabagambye nti nze ndi mukyala yakulira ku nnyanja kuba nakulira ku kizinga eyo ewaffe bayitayo Bunjakko. Kati nno kitegeeza nti bwe njogera ku byennyanja nina ebyennyanja byentegeera eby'ebika eby'enjawulo. Akennyanja kano ke bayita enkolongo naddala mu abaana abazaaliddwa mu kkanisa kyanaku muyinza n'obutakategeera. Kanyanja kano tekabaako majirijimba. Kaagala oba oliawo okukulamu nga ssemutundu naye ate yo ssemutundu kiba kinene naye kano kaba kennyanja katono ate kaabanga kasava nnyo. Era omutwe gwako tegwabangako nnyama naye nga ku lugongo gongo wano kaliko eggumba liba ddene ng'ate ggumu. Naye eggumba lino buli kyennyanja kye ekirala kye lyako akannyanja kano kye kaakoonyangako eggumba lyako nga ekyennyanja ekyo kiduda. Oba kigambo bwe njogera kududa mukitegeera simanyi. Kyonooneka kivunda oba tokyasobola kukikola ki kukirya kati ng'ekyennyanja ekyo mufunze nga kifa. Ke kennyanja kano naye simanyi lwaki omuwandiisi yakozesezza omutwe guno ate nno kuba kulabula bw'agamba nti twekuume weekuume enkolongo. Kitegeeza nti si kennyanja kalungi mu byennyanja ebirala. Naye bwe bagamba nti twekuume enkolongo kitegeeza tubeera nazo. Weegendereze mu ky'okuyiga kino. Tubeera ng'oli omu ku nkolongo. Bw'oba toli nkolongo, gyekuume. Olulinnya okujjukira lwavudde mu kitabo kyaffe eky'Amatayo essuula ey'omusanvu olunyiriri lwa mukaaga. Agamba nti temuwanga embwa ekintu ekitukuvu. Sote musuulanga luulu zammwe mu maaso g'embizzi zireme okuzirinnyirira n'ebigere byazo ne zikyuka okubaluma. Kisolo kino embizzi b'Abasiraamu tebaagala nagiyisa mu kamwa. So waliwo n'Abadventist nga bw'okyogerako bawulira bubi. Naye era si kyekisolo ekinyuma okutunulako. Mwatu kyakula bubi. Naye nange edda nali nga nkyagala. Ye nebaza Katonda nti kuba nayingira ekkanisa eno. Ne bwe kifuguma bwe kiti mpulira ennaku mu mutima. Si kyayagala kitunulako. Ekisooka ffe we twakulira muve ku nnunda y'ennaku zino. Webazisuza ne kusemiti mwana watu. Noku kati nozisimulira bazisimulira nosanga ekyumba ky'embizi nga n'okuwunya tekiwunya. Naye kambawe ku nnunda y'embizi ey'omukyalo muve ku zino ez'omukibuga zemulaba. Twazisibanga miguwa ku mimwanyi. Naye nga waba wakyafu naddala nno nga mu budde buno obw'enkuba bwe mubulaba nga tonyumirwa kutunula ku mbizi weesula
waba wawunya bubi nnyo nnyo nga wafana na bubi. Na yabwa atulabudde Mukama waffe Yesu Kristo yalabula singa osoma olunyiri luno olw'omukutano olusooka agamba nti munnanfu si ggwe. Sooka oggyeko enjaliiro ku liiso lyo ggwe olyoke olaba obulungi okuggyako akantu ku liiso lya muganda wo. Enyiriri zino bbiri zirimu okulabula. Omuntu munnanfuusi y'oyo atanywerera ku kigambo kye, yeefuulafuula buli kiseera. Balaba bibi bya bannaabwe, ebyabwe tebabiraba. Buli kiseera babeerawo kusonga nnwe mu bannaabwe, naye ne beerabira nti ennyo ezisigadde ku mukono zisonga ku bo. Kyava abagamba nti nga tonnasonga mu munno, gwe wennyini sooka weekebere. Bw'amaliriza okwogera ebigambo ebyo, kyava ayogera ebigambo bino bye tusanga mu lunyiriri olw'omukaaga bye njagala okuddamu empola mpola mbisome. Ng'agamba nti temuwangambwa ekintu ekitukuvu. Era embwa tukimanyi zirya magumba, zirya kawunga. Embwa tetuziwa bintu birungi. Ebinyama bwe tugenda mu lufula tunoonya binyama bibi, tunoonya biwunye. Kyavaga nti toddiranga kintu kyo kirungi kukiwambwa. Gwandaba enkyene y'olwaleero. Gambe emmeeme eyo nti nnyama sibeera embwa. Kubanga Katonda agambye nti embwa tetugiwa ekintu ekirungi. Kyava ayongerako n'agamba nti so temusuulanga luulu, toddiranga lugoye lwo, temuddiranga ngoye zammwe kuzisuula mu maaso ga mbizzi zireme okuzirinnyirira n'ebigere byazo ne zikyuka okubaluma. Saba n'embwa embizzi eruma, ate embizzi bw'egatta amannyo gaayo ne gamala gakuyitamu ga busagwa. N'olwekyo batusabye tubyegendereze ebintu ebyo bibiri: embwa, embizzi n'enkolongo. Annyonnyola bw'ati, tekaakano okugamba nti twanirize buli muntu gwe tusanze kiyinza obutabeera kya magezi nnyo okukola. Katukyogere. Waliyo abantu ababi ddala era nga tugwana okubeera n'amagezi ng'emisota, era tubenga ng'amayiba obutaba na bukuusa. Matayo esuula y'ekkumi olunyiriri olw'ekkumi n'omukaaga, katutunuleyo nalwo tulusome, lugamba lutya? Matayo 10:16 agamba nti, laba nze mbatuma ng'endiga wakati mu misege. Kale mubanga n'amagezi ng'emisota, era mubanga amayiba obutaba na bukuusa nga tukolagana n'abalala. Batugambye nti tube bagezi nga emisota, kubanga gye batutuma tugenda mu misege. Agamba nti laba nze mbatuma ng'endiga wakati mu misege. Omusege gutaagula endiga. Tulina ekyokuyiga kye twakamala okuvaako ku sabbiiti y'abakyala, kyatunnyonnyola omusege kye ki. Ne ng'abannange ekisolo musege kya mutawaana. Naye atulabudde nti endiga gw'endiga bakutuma eri omusege. Naye omusege bwe gutukutunuulira ate tegulina kalungi kye kukwagaliza. Kyava kugamba nti bw'oba ofuluma okugenda misege, beera mugezigezi ng'omusota. Era nkubuulira, bw'obanga obadde ogenda okuba omusota ne gudduka ne guyingira ekiswa, toteekangayo omangu omukono gwo. Gw'omusota gye gukola nti oluyingiza bwe guti omutwe omutwe mu kiswa, gugukyusa ne gukukomyawo ne gutega okutema buli agulumbagana. Kati gw'olaba kawungo gw'okawuwa okugenda, gw'olowooza omutwe nagwo gwakkiridde, kumbe gwakomyewo dda. Kyebava batugamba nti tubeere bagezi ng'emisota, ate tubeere ba mazima
ngama iba bangama mbwe jiba libera n'omukazi ogwo tiyo teriyenda byebyavu ebimu ku byafaayo kale n'olwekyo batugambye naffe tubebe esimbu olunyiriri luno kye lugamba kyavaga nti Yesu mwena ayogera mu bubaka bwe obw'oku lusozi nti temuwanga embwa ekintu ekitukuvu so temusuulanga luulu zammwe mu maaso g'embizi zireme okuzirinnya n'ebigere byazo ne zikyuka okubaluma. Waliyo abantu abajja ku kkanisa kubanga bamanyi nti ku kkanisa wabaayo bulijjo abantu ab'ekisa. Abantu bano olwo ne balombojja ennaku gye bayitamu nga basuubirayo obuyambi obw'amangu. Newankubadde nga bayinza okuba n'obwetaavu bw'okubayamba, abasumba n'abooluganda beetaaga okusooka okwetegereza ekiri emabega w'abantu abo. Lumu omuntu yampita n'angamba nti ewaabwe baadiventi era beetaaga obuyambi. Olwo nange ne mubuuza ekibuuzo ekyangu nti kiki ekibaawo abantu bwe bafa? Omuntu oyo bwe yangamba nti bagenda mu ggulu namugamba nti nandibayambye nga sifuddeeyo n'akamu ku kkanisa gy'osinziza. Naye kaakano nnimbye siyinza kuyamba. Kifuule nga mpisa bulijjo obutamala nga wa ssente buli agamba nti ali mu bwetaavu. Omuntu bw'aba nga yeetaaga emmere mutwale mu katale omusasulire emmere. Bw'aba yeetaaga okulya mutwale awali ekirabo ky'emmere omusasulire ekyokulya. Twetaaga okubeera abawanika abalungi eri ensimbi zaffe. Tubeere n'embalirira ekwata ku nsimbi ze tuwa abantu abalala. Okubeera omugabi eri ebyennyanja ebyavu ebiwugira okumpi ne we tuli mukutu Katonda mwayita okutuusa emikisa mu bulamu bwaffe. Kale katukakasenga bulijjo ensimbi. Katukakasenga bulijjo ensimbi oba obuyambi nga buvaamu emikisa. Eky'okuyiga ky'onkyeno ey'olwaleero tekituganye kuyamba bali mu bwetaavu. Naye kitulabudde twegendereze baki betuyamba. Kituufu abazze batunoonyaako obuyambi kye batugamba kye kituufu. Kubanga waliyo abantu abamu baba agufuula omuganyulo omu baguyita batya abagifuula empisa yaabwe. Nga bajja ku kkanisa si lwakuba balina ebizibu naye nga bajja kutukula bukuuzi ku makanisa gaffe. Kye bavudde batugamba nti tubeerenga beegendereza, tusooke tunoonyereze tukakase. Nze nnina omuntu gwe nasanga lumu ekakiri eyo mu katawuni n'ansaba ssente n'angamba nti bagenda mulongoosa Ania. Ekisa ne kinkwata olwasooka ne muwa kasente kange akatono ke nalina. Ekyanzigya ensonyi ku maaso, omusajja oli agenda okwetoloola namusanga mu katawuni, laba bwe yeetoloola n'akomawo n'ansanga ku kkanisa ekakiri. Naye ye nga yeerabidde nti yansisinkanyeeko dda ng'atamidde, naye ng'ate era ansaba ssente kugenda kumulongoosa Ania. Kituufu ng'omulaba ng'omulwadde, naye ssente zaakuŋŋaanya nga si kyezo kyazikuŋŋaanyiza, wabula anoonya ssente za kugenda kunywa mwenge. Waliwo abantu nga bo babbi bubbi nga banoonya kkanisa z'Abadiventisiti we ziri ku buli ssabbiiti ne bajja ne batukuŋŋaanyaamu ssente. Olwaleero bw'abeera ekawempe ssabbiiti eddako agenda bwayise, essabbiiti eddako n'agenda ewakiso, eddako jja mmusanga najja na nkumbi. Bonga baliwo kujja kutujjamu bujja ssente
nga sirwa bwetaavu obwo bwe batulabudde nti twegendereze. Kubanga tuli bawanika, sente ezo ze tulina sizaffe ku bwaffe. Tulina mukozi munnaffe gwe tukola naye nga ye Mukama Katonda waffe. Kyavudde atulabula nti nga tugenda okukozesa sente ezo zaatulabudde, tuzikozese mu ngeri ennungi. Abavubuka balina enjogera y'olwaleero egamba nti teeka sente w'olaba. Tosiga sente zo we zitagenda kuddira. Buli kintu kyonna kye tufulumizaako sente zaffe, tuzifulumizaako sente zaffe n'ekigendererwa ky'okubuulira enjiri. Ky'ovola bantu ekiseera kino tuli mu kuzimba ddwaliro. Tetuteekayo buteesi sente. Tuteekayo sente n'omutima gwaffe gwonna, kubanga tumanyi nti eddwaliro eryo ligenda kukola omulimu ffe gwe tutagenda, gwe tutasobola kukola oba gwe tutagenda kukola. Kyenva tulabulwa baganda baffe nti nga batukolamu fundraising, nga tudduukirira abantu abali mu bizibu, tusooke twetegereze. Abantu abamu bali ku street, obwana obwo sivumirira, naye ndi muntu eyatandise obutakyawa abaana abali ku nguudo sente. Kubanga kuliko ababatuma bone babakuŋŋaanyaako sente ezo, akaana olujja ne kakusaba. Kumbe waliyo asigadde emabega ali mukuŋŋaanya sente, nga ne bwe tunaazimuwa tezirina muganyulo gwe tugenda kuziganyulwamu. Sigambye nti buli ali ku street wambeera ezifaanagana bwezityo, naye twetegereze ani gw'oyamba, omuyamba lwaki, kituufu agwanidde okuyamba. N'olwekyo abakadde b'ekkanisa tubeeyambise nnyo, nga tetunnajja mu maaso nti tuyambe owooluganda. Simanya nabuze, nabadde ntambula, emmotoka ne zinsuula egindi, kati noonya transport antwala. Tusooke tunoonyereze ddala omukulu onaze, kituufu transport yamuweddeko? Mubuuze era akaanyi, baako by'omubuuza okakase nti kituufu. Bw'olaba akulimba, gwe wennyini gwatuusirizzaako ensonga yo, mugambe nti munnange onsanze nsigazzaamu 1,200 naye kanzikuwe, wetetenkanye ogende, ate mukwate mu ngeri ennungi, tovuma ng'abafere b'okusimu. Abadde akufera bw'akugwamu nti oli mufere ate n'akuvuma agagamba aganene. Kati tube ne approach ennungi nga twogera n'abantu abo. Bwe tunaabakwata obulungi baleme kugenda nga batwevuma, naye enkwata ennungi gye tumukuttemu oba eri awo ate olunaku olulala egenda muleetera okwekuba mu kifuba, age nti abantu bano baatuguddemu kati baabuuse, tebakyali baakufera, naye ka mbeegatteko buki mbeegase. Mujjukire buli kigambo kye tufulumya, buli kikolwa kyonna kye tukola, tukikole ng'emabega waakyo waliyo ekiruubirira ekinene, nga ky'ekyokuvuba emyoyo gy'abantu okugireeta eri Kristo. Mukama akumpeera omukisa, gwe wenna abadde atudde mu ddiiro yo, ali mu kisenge kyo ng'obadde ongoberera, nga batubadde tuyiga ffenna. Twongere okubaganya ebirowoozo, twongere okugaziya eky'okuyiga kino, kakireme ate okuyambako abakodo abatayagala kuliibwa ku kamwe, abatayagala kuyamba bantu. Waliwo omuntu ajja kukonkona nga kituufu abuliddwa wasula nga si mubbi, naye bw'onoomwetegereza nga yeetaaga okuyamba, musuze. Bw'omwetegereza ne bigaana, mukulemberemu omutwale muba obuyinza. Abali kwero siyo poliisi ekuli okumpi mu ngeri efaanagana bw'etyo. Eky'okuyiga kino kyekibadde kigezaako okututegeeza. Naye namu kubanga ne mu kkanisa gaffe mulimu kati emisege, nga batulimu nabo nga babbi. Olulala twali twabadde mu kampu meeting yaffe wane Wakiso, tuba tuli olweggulo tuli mu kusaba, omuwanika agenda okuwulira ng'awulira omuntu ayingira atambula, naye agenda okugira bw'ati
ng'omuntu takyamulaba. Yali azze kusitula birabo. N'olwekyo makanisa gaffe tulina abantu abajja nga tebazze kusinza naye tetwerabira ti abaana ba Katonda bwe bagenda okukiika n'abasitaani bajiramu. N'olwekyo tube beegendereza nga tuli ku kanisa. W'otudde ensawo yo gikuume, essimu yo ginyweze, kubanga tomanyi mayinza okuba nga mu baana ba Katonda ku luno mwagiddemu ne sitaani nga naye yaze okukiika. Katusabe. Otukoze bulungi ayi Katonda waffe, ate bw'otulabudde ekyali mazima oli Katonda. Kubanga ffe bye tutasobola kulabuukirira ng'abaana b'abantu, ate gwe wabirengera dda era n'otukolera enteekateeka ey'okutulabula tuleme okugwa mu mitego gy'omulabe sitaani. Kyetuva nno taata tusaba amagezi agava mu ntebe ye ey'okusaasira. Bingi bye tutasobola kutegeera ffe ng'abaana b'abantu, naye gwe bw'obeera mu ffe otubeera okutegeera buli kintu. Tubeera okubeera abavubi abalungi, tubeera okubeera abavubi abeesigwa, tubeera okubeera abavubi ab'amagezi, tubeere ayi Katonda waffe buli kye tugenda okukola kyonna tukikole ku lw'okugulumizisa erinnya lyo. Sireme okuwonga abazaana bo kaakano abali muleeba. Katonda bange, beera wamu nabo obasobolole n'emirembe. Mponga abazaana bo abali mu kusaba nga bayaayaana okufuna ezzadde, bamaze emyaka 2, 3, 4 banoonye ezzadde nga tebaliraba. Kitange, wulira okuwanjaga kwabwe. Obawe ezzadde nabo bafune ku ssanyu, kubanga watusuubiza era otukakasa nti abaana abo basika bannaffe mu bwakabaka obw'omu ggulu. Ekiri mazima taata okimanyi nti obufumbo obutaliimu bwana tebusanyusa, tebuliimu mirembe. Kitange, kyenva nkwegayirira obawe essanyu nga nabo bafuna ezzadde. Nteeka amaka gaffe mu mikono gyo. Amaka gajjudde okusoomoozebwa ensangi zino. Balaba mayumba, naye ng'ebizibu ebiri mu mayumba ago gwe wekka Kitaffe ow'omu ggulu gw'osobola okubitegeera. Kyetuva tukusaba ayi Katonda waffe, ekiruubirirwa ky'okuteekawo amaka mu lusuku Adeni kituukirizibwe mu maka gaffe. Tusobole okubeera mu maka gaffe nga mulimu essanyu, tuteekebwe teekebwe olw'obwakabaka obugenda okujja. Tuzaale abaana abagenda okukutya. Amaka bwe gatabaamu mirembe, tegasobola na kuvaamu products zirimu migaso. Oweekitiibwa ayi Katonda waffe, tukuwanjagidde nga tuwonga amaka gaffe mu maaso go. Byonna ebigalimu obimanyi, amaka ogategeera, agatebenkedde yongera okuganyweza. Omulabe sitaani aleme okuwa okugawagula wagula, gabeera amaka agaweesa erinnya lyo ekitiibwa. Mponga abakulembeze baffe ab'ekkanisa mu mikono gyo, nti omulembe guno tegukyali mwangu. Obuweereza bukaluubiridde nnyo abaweereza abo. Abantu emitima kati gya mikakanyavu, tebakyawuliriza kigambo kyo, tetukyassaamu baweereza abo kitiibwa, tetukyayambako baweereza, tetukyayagala kumanya bibafaako. Naye gwe yabayita mu mulimu guno ayi Katonda waffe, yimirira wamu nabo, bagumye. Ddamu okusaba kwabwe ayi Katonda. Okusoomoozebwa kwe bayitamu kubasumatuse, obawanguzise, nga bateekateeka ffe okugenda mu bwakabaka obw'omu ggulu, ate naawe babeera okubateekateeka baleme okubulayo. Ffenna tusikire obwakabaka obw'omu ggulu ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.